sikola nsobi kai tuolekera baita bo mulongo magobwe mulongo magobwe mulongo magobwe oba muile timba kitugina mu kifuko kya zitimba mwezili mubazi gabuli omwezilire byokulya byazo wanji tata kine kifuko kirulimu baita bo wa mulongo bakabaka abatambula mifananye byewalula ngemi sota timba na magoye Lebi gabuli wako wano. Nisana yeye walula mpula mpula nga mwuse mwazo jigabula mbudeo ni jane kulashi. Nili ya majigayo. Kati kwa gagabu dawe soo jila bilate waka. Ngozi zeyo mchiroto. Nga jitimbe chanyi yobulu chija che walula. Chidi giti, chisanyufu. Chija kumajigako, wala chimbe kita majiji kuji. Kutu ya jangala tuveo. Njimoja timba zibe rao ni zeri gisa. Mama nyavu, walio jila vieko. Timba, hii ya tifere zigabula, zeri zigabula. Yewe ngapa kugenda yo wansi ngenda yo nezi chusa chusa ako. Tata nenda mnaje. Nenda mnaje. Banage. Aleno story na la nyuma. Ekifo kino kye tulimu oba otimidde wano budde buno. Ulo baita wakabaka bulamu. Wakabaka bulamu. Jemubele yo, mwusi ngoko isenya elia walumbe. Nefiru wa muja mbua walumbe, etumweza mbua bulamu. Walumbe, bala bi. Bala ya walumbe, haba abanja, ebika, ebienja ulo. Nenga ibanjiza mbusungu. Najira mchiduga, fuwa mchizikiza. Yetu chitunu chwa itecha walumbe. Kwa mbe, cheto kubati walumbe. Kimisa walumbe, atambula mbiduga vu. Ayambala bidugavu embugoze zibanzi lugavu ajiramba suti magabulaka engoye eziba ya bulaka kati kitundu ekyo tubatwa mujjamu mbye kidugavu etumuteeka mu bwabulamu naba ngayambala bbala lyero ere bbala lyero duwa kulola bako budde buno ababa balirese nga babanja mu busungu era nga kya babanjiza mu bubi so bwabanga akakanyiza busungu ne paka ayambala byero ne babanga akubanjiza mu bbale bi ajira mu bbala ya bulaka Achusa mabala. Tumuita jeja chinene batenda, jaja bulamu, sewa mala, selu gulamili yangu. Nijia walumbe, ituwa mujako, na uli kalivya. Kari, walumbe, bulichika chika katidua kubanga chija chibubikeko wano. Bulichika mbuganda wano. Chika katidua kubanga chija chibike msa jamukulu woyo, mumbike yenja ulo. Sose muntu, sose chinomo. Sose, leo chinomo, sose kujana, hengo vaa, o chiki, dole chika chochona. Ojo so kujango zoom nengo ekika kyo lobo chikirido mungu. Kitegedde obaga we wadde lugezigezi. Kiba kirungi no babagambako abechika ne musobola kolya esongeza iwamu. Abechika tuinzo gamba abechika nge akatugeze. Abimana. Mhm. Kirizo gamba ti veruba mamba ne ate abechika nga we tunabira nti ekika kya lubego bechika kyange kya kakala mjemba. Wasijembera. Mhm. Nga chenne tumye nende tawa. Oba chika kya chebedira. Ekikekicho muva waka waka muva mwizo osituka yajazala tata ne abana bazala ne bimuzadde ne mujja mukole mutambuze songa zirwa zino so singa bechika ba funa mutakanya bamba lokole abala bagamba basilamu bali eri mu mazikiri mizikiri jabwe mababiri bechikwata ko bechi abalumiridwa ensonga eyo musobola osituka ne mujja mukole songa zirwa mukubanga muno nyo bulamu ensonga zino ezibakola wano Tebasabira omuntu bubi. Tebasabira o tubakulya oddogo. Wantu bajokeza oddagala. Yate bagusa bagamati yenda lyo fukamire. Osabire munno emuloke mukube. Ah. Tekisoboka olasabira obirungi byerere. Eno chachi. Ngabula omuloko le bwana agenda mu chachi ye. Omusira mulage na mu chachi. Omuzikiti. Nafe wano. Lino kunganiro. Oba uli mwamu, oba uli musiramu, oba uli mulokole, oba uli muchi. Oba uli duwa ko yeka baka kubanja okujjo okulambuza ensonga zaaki. Ensongaze. Kabako yobalumbe. Tutunaba tusoka tutandike bulungi. Abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogera tuliza ku mpologoma ennungi eddembe. Tulina omukisa okubatenga tutuseko mu kifo kino twawuliranga lugero. Lugero lwa balumbe, lugero lwa nambi, lugero lwa kayikuzi. Bwe lutyo mu ngeri bwetyo mu Ngereza. Batono nnyo era ne tubisomako mu ngeri emu oba endala. Omukisa gw'enfunyo olwaleero kukubeera nga ntuseeko wano era wano watutandikisizza. Amanya tata. Amanya bampia karabizi bena lili wampologoma. Wampologoma. Watutandikisizza ndowooza y'entandikwa y'okutandika olugero luno. Yes, era wano we tuli otugambye wa. Wakabaka bulamu wagalamidde oba wabikirwako. Tudewo ngati onambulira sisonga bwe sisobola songa. Si kirungi kusonga mukulu oyo. Bwe utasongwa mu lugalo.
Kakati mbali cha kunyenyola ndio mkulu oyo enyambala ya yambalamu kisinzira buli omu mukali chaye omukwezi bwito omunyarwanda wa munama wanga basi gokwesa embikonga za ngoye embikoze ziri mchi embikoze bwe zengoye zo labize zambali dua ko ngangu ngeru nga si kanzu wa balugoye ejo bayite embiko ya bachwezi babikisa kabako oyo so ato muganda gidala agati dua ko kubika musajja mukuru webulamu mumbika ya mbugo ngabikise mbugo satu obugo oludugavu olubugo olweru no olubugo olumyufu olababika musajja mukuru kabaka bulamu ajjo busungu bono bade mukika abawe mirembe kwa baba atanda bafuna bintu byo nga byetaaga bizi ubingi byaleta mbika babizi ubingi byatu sa mu family so olete mbikezo no musabaje busungu bono badeo no mwetire fumu manyi bajja fedda baba isanga mafumu nangabo ikano gola bako alone ngabo zino buli omaga agaleta e buli omayi no kasoba ngoze kuleta mbiko kuli kubika oyino kuleta ke nwanyi so bajijawa bajiwesa nwanyi so zino ziba mu sasa abawesi bawese byuma bino musasa musasa abawesi nebawesi byuma bino yaye ate yerubale nabiroso kubanga babino nayo okubirusa wano wewe kubanga nabo bali mu amanyi gaka bakono abateka mu buyiza nebawesi Tebe bawesi. Wona wali mu kitundu. Wona wali mu kitundu. Na kusingira bawesi bali bamwe mu bibuga. Kwe nofe bijja buziga bikulidwa abazukulu. Kabaka babanja ne bajja nabyo. Okay. Okwongera okwasa kabaka ono. Enwanyiso. Abalwanirire. So buli gwe tulaba wana aina ki gwe yali presenting. Gwe bali nnyo. Nga we buli wano bwe nabyo na. Bwe nanga bwe baba wano. Bwe tuba bantu. Abantu nga balabuka mangu kuba kulabuka. Wisho mukabangi nyo zino zino anyiso zibalwanyisa zibasinzi zibateka wano buli chola bawo no na wano we wati wano buli omaleta nateka buli omaleta nateka wano omusamba jisobola kubalwanirira zino nwanyiso bibaga ntwali fumwe tanda walumba nwanirire kanti wale fumwe tanda walumba alwane ntalo zange ge mafumu kana gogendo laba awa munengabo nenga enyambala ya musajja mukuru bwate wayamba de era yambalirawo kati chema dembuza lwachi tujja mwengato ejiji sa mwengato zino bubulombolombo bwa Buganda wano engato tezingira musabo ekijigira nokujja ekizigaliso kuzijjamu zibati zitukiridde muzao Buganda boze nnono engato ye nnono mukalabanda iyo bujjajjaffe baguyita mukalabanda kati boyi mukalabanda gogwambala bobuli mulugabire nayo sobo kujambala nezinda eza kweza amasanda ebyabazungu ezo ati zagalwa cheki bawo wete kam ngume jajjo bomuletedde obomuli ubanga amu asansa obuchafu ewe era abala bango mushiza mu nyama aso kumamba lya mwenga tezo eza masanda nozisa mu lujjalu nasije mu kirungi nyo yongere kirungi nyo abantu laba asakola batugoberera tuli mugeza ku kwati atamula mpola okwegendereza okuli wano nobunkenke buzibu nyo nyoboli ya mase nja kugeza ku kwati nga manyira naye kati sawa zino bunkenke dala obwamanyi kati Pose kifo kino kitutuseemu wano sikulinya mama bono bayitawo wa jajja fendawula jajja fendawula nagwe musambwa ne musambwa munyolo gwegwe imiri obuganda awamu n'obunyolo omusamba gwe jajja ndawula guno tegukozesa mwenge era obwo okombye ku mwenge ewa jajja ndawula tojja bwe gukozesa mubisi musogolerewo gwebasogozesa engalo noteeka mulonde kuye oba mubisi ogw'enjuki ebisebe bisingo bungi tulise tulina okulaba ku bantu abalina ensundo zino ku mibiri gyabwe kitegeeza nti omusamba gwa jajja ndawula guno guba gwamusiima obanga kale gwamubolekeramu kakafaananyi akalaga nti empewo ye mu kika ekyo mpewo mweri etudde kasoosanga omuntu aliko embeera zino kumanya nti ogwomusamba gwa ndawula mu kika ekyo mweguli gutudde kate bino ebyokulya ebyokulya bino babigabula balongo bandawula abaana abalongo bandawula balya bibala babayitira amenvu enanansi emiyembe okusobola nga bagabula obulongo bwa jajja fendawula ate guno omubisi webaguteekamu gugwerera gwokka enkeera nga gongera guno omubisi oyo kituufu webale nnyo guno omubisi oguteekebwa muno gwe bwogabula omubisi guno otulabire ki ekiri omumu mulimu omubisi guli munda baganye songa musebu kisonzeemu kwatiwendeebuzaako kati omubisi guno bw'oteekamu era gwo gwennyini gugwerera gwokka jajja ndawula gunywa bwe gugwamu ne bajja ne bongeramu sigama ntino batuusa kaseera ne bagwiwa jajja ndawula gunywa agunywamu munde kuzenywa zokka osanga guweddemu awo ne baddamu ne bongeramu
So specifically wano ekikolebwa wano ekikolebwa n'abalongo ekikolebwa wano osofuka mero sabiza diri abalongo n'obafuna ngabadde babula obanga bagaana ebiremye mu lubale no bisaba ne biterera kabaka ndabula musamba mugagga ogusaba obugagga ne bugukuwa so ate obanga anyi munyivu alumise envunza alumise sekere aleta obulolo eyo muku ku bwabanga babanja mu busungu bimu ku byaleta esirimu Je suis là. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Ebotuka musasa ngabade bakuloseza eso ekimukujwa kuba bakuloseza obalafuna bubaka ebino bitukola wano tomala gamati ze simi kangule fumu litwale wali litekeo aho golo takumutwo gugwo oboli aho ngolo to musajja akute fumu musajja akute bati ebintu biwali wose bufuna muvuluza awize kunyonyola songezo biyeze kola ebintu bino sesikira bukezi kumacha ah tukira kumacha gamati ze nguze simi kanti walebo endeko wa losa banji ubabanga nafinge sifuna akuchira era balo sesi yonna nayi bakulosa bakwabi bakulosa olusi batote tuitwala nga nsonga kubatiri muntu aiza kungamba buyeta lota kitu kichamu ati muntu aiza kungamba mwesonga zine wabu mchikati ziliyo ati ba era bakulimbi era ndu bagamba nganti byofere biliyo umubuza nga mu mufwa bate mufwa bakudda nga muntu mufwa mugambe wambo je bili kubanga bino bitu bitukola byatukola mizimu tubongera mizimu jabu jaja fe Wadegede muganda wangu. Eh ne muntu nga mufane muzika. Kweza kamati kwafire bikola chi? Bibili. Mba mwage biega na bwega nyine mulokoka. Nene mulokoka lubale yimu chikakola chi? Asigalawo. Kale bwo ina kola chi bibo bale bibo bibo kulaze. Omuganda no lugero lwa gira na gamba. Nti cheba ku lubale cha kugamba cho tawonga nti lwa itagaba. Chigeza kole bintu bya lubale lubale akugabile. Tutudda wata wata wa program. Tugere ko awantu wa. Kalipiro. Gwe ya omu ya leso musingi guno ogwo kujja wano olina omulimu gw'oli mu kukwasaganya saidi z'awali mumaaso awo tujja kwongera okugwogerako ensonga ki bwe tuli wano tuzze wano kati wajjawo dda gwe ekifo kino gye tutuuseemu omusamba guno baguyita gwa mama naalongo nabinene gwe wabikawo dda nabikawo juza wali we nakugambidde nti nebintu byantabukira ensonga yazirongoosa nti byamutabukira waliwo nga bamusibye anajja biwere basasulawo naye ku makyamu anajja azira mukozesa emikolo gye kati abantu bano betuli kifo kino kyetuluseemu kya musamba mukyala bamuyita mama nalongo nabinene mama nalongo nabinene abamuganda wa walumbe wamuleka yekuzi abaana bano bazalibwa kirabu yali ggulu okuva waggulu nambi yasoka kukunsi ngaze mu bufumbe eriba kintu nambi erabira akalok enkoko kenaalyanga mugwe erabira akalok enkoko kenaalyanga addayo ewa kitabwe eggulu okulonda akalok enkoko walumba mwesibako namugamba manyi yazibadde wandeseda tuddayo ffe tukafuenda ku ki ku nsi kitabwe eggulu atumba kayikuza mugamba nona walumbe tumukiriza genda naye ku nsi ajja kulya abaana bannambi n'ekintu abakole ki abamalewo kati ebinja bino bitugezaako okulaba wano babibikeko yesiitaano ya walumbe ne kayikuzi Wano. Omuganda agamba enjovu we zirwanidde subiri kuwuka. Kati bo we balwanira wewesimanga empuku zirwa empuku ezo. Empuku ezo ne zijjanga ziroosa zirimu amaanyi ag'enjawulo ne baba nga bajjanga bazibikako mu mbikka eyo. Bangi baloota omukyala beyambulidde, omukyala bakunamidde, omukyala ali obwereere nga mukyala ono oluusi yakola ki? Yababanja. Nabyo omukyala munene nnyo bw'ati najja nakunamira bw'ati omukyala abadde bwereere negatta kubakyala. Abakyala bano balina ebikolwa byebatuleetera wegatta n'abakyala zino mpewo ze batwegatta nazo olina kuvuga buvuzi paka ttanda n'ogyettanda n'okola emikolo egino gye bakola
na wotirire kuchitegede yesonge eta abantu okole etanda okole emikolo buli ajja wano ajiriya kiroto era lota abakyala mukyala muli bubi buli wateka woluba mukyala namugira kyala liwerere ne mwegadanga ko chane gulo mucha chifune mfulla satu yes kati bwagenda kumusawo ye mulubale ebali namugamba ha wali wempewe kubanje ye chika baba agereza ko bikolya kolira keyo uwe magezi bisigala bibanja abayi nakujjawo ne chibwe ajiba chitufu najja na bimalira tanda kuchitegede owa ine wali olota nze nali lote dana yanga sibigoberera nyo nayi sibigoberera nyo naye nagenda kulanga juza awo aja tinando oterako ndoza byayitira muli ye baja tiyalikira yati wanga kubadda ndo otakoma nino kujja mukolera enyumba ey'omukulu ye kabaka kabaka mulamu so bwe natuuka wano nali siri wakujja nasindika abaana ne bajja bwe batuuka wano ne bakola ne bakola kati au kulu nnaku nze nga saagala kujja neno nendoota anyina okuloota nti naloota abaana ntino bye mukoze bifu nnyo ajati ng'ayomba bye mukoze bifu nnyo mukama wa mwaliwa nkirira nendoota ne nga nyina okujja wanenzijja era we natuuka wano nebansomera amateeka ga wano amateeka bagasoma era nawe era otuuse wali jona nalikunyonyodde ne baata nze nno nga ndowooza basaaga bogeranga abasaga naye ndabyeko buli kimwe kiri wano kirina mugaso embwa ziri wano tokuva enkoko zosanze wano tokola kirina mugaso ebyokulya biri wano ebyokulya bingi ebijiro bafumba ebagabula embuga misambo jiro osenderezigwa jiro abadde kunti embuzi ziro zize kusala bagenda kuzigira wakiso Kadawa. Teyongereko mukifeja. Naye ngatugenda wa mpologuma nga tutambula mpola. Tuyitawa. Olugero luno goluulira mwaka ki? Oluki? Luno. Olugero luno? Lwa walumbe, kayikuzi, nambi, eguru, yakanobulo. Gwe bibi nayo nobigataga. Emyaka egyo bukuru nyine emyaka 39. Nenda ko ne myaka 4. Naye isiro luno. Mazaka banga nga mumanyi muuliro wensonga. Imiaka jomu kumye imiaka sari mwenda. Na ingezi nkuze, otuka wana wendi, kinga machita ange, baba jaji ange, wamuku baba yako mbifobina. Ya naba bongo tubu liyembe, esonga yemu yeyo. Tuina baka kade kumutala, abali mu myaka chenda nechinana, nilewa kubuli esonga yemu. Nena baze basanga biki, bisange bitu sibia alero, sibia jo, bintu bia da. Nena bintu bino. Oli bwava na gama nti nze ebinya byesimanda ba abakulimbye. Baba kulaga amanyi gensi ndi gatuddewa. Wano. Nga bona zimbe nyuma otekamu mpaji ya wakati. Baba nokola no manya ti tamu SP je tula ku masiga asatu. Nesene tudde ku lusozi luno. Nesene tudde ku lusozi uliwa. Nduno. Nze kino kigamu era kigaba bwendi. Nti omukatu li kigwaita Katonda. Ye walumboli. Omusilamu gwaita nabbi ye walumboli. Ndiche bale yalo kubuza. Kati kwatu tugamiti bantu tulina kwatu nabameka. Bale yalo kubuza. Ndabanga walu bana abaisilamu bali mukusala. Era abaisilamu bali mukusala. Lwensonga nti jaja bulamuono. Tagana kusinza musinza yeri nino manye songa ze. Gwegenda muzikiti musabe ku lwokutaano ku lwomukaga jango bubike embugoze. Takuinda kumutawana gwonna. Kubanga ne bona bosi za nabbi mu muzikiti eri mu nkaaga olunaku naye nga tunakubikalwa lumbe tunakula mikolo songa za lubale za banja kitegeeza era obanga asalira obwere olw'ensonga naye kati tajja kwongera mu maanyi nga ate lubale abanja kawe pasita bajja basooba abalokole bajja basooba teriyo omuntu atatuuka wano teri muntu atatuuka wano tebasabirawo bibi kati bapasiro balaba pasira bajja mu kifo kino nga balinye maanyi na buyinza n'afukamira wali ewakabaka namugamba mukama kabaka Ssaalongo nsaba onyongeremu amaanyi n'obuyinza bonna betekanga kubentekako omukono nga bawona navaawo nagenda kulomukaga wali mu kyaki ye n'abakwatako obukwasi bwati nga yagwa nagamba nti oli pasita alina amaanyi bakwatako yasinduka yagwa eri naye nga neyabadde wa mukama we wajja amaanyi abasawo abaganda ab'enjawulo ebyo gye balina ebo bulanki baabwe amasabo gaabwe bonna bajja wano nga balinye maanyi na buyinza ono yagaba amaanyi mu basawo bonna era otuuka omusawo yonakola ebigadi be nga lyewe n'ofundikira ng'otuuse wano wano
Ono yani? Wanaotusa wude bulu. Pamita mama nalongo na binene. Si oli wali. Ah, ibuga yemu. Yemu. Wano sibade mutya byakulwanyi sabye. Nenga bikiwa ko. Mulimu ebinyebwa. Mushala mulimi. Ene sigo. Yatuletira obuzibu. Ensigo. Obulo. Kati bulo? Ene peke yola bino yibaita yobulo. Bunaola bobuti ni chini bunaoli mumu no, bobuti ni wabo, kano kwe kalo, kadi mama na bimbo kwa kumsi, kazi je, kati, kana kalo, kekali kekali ni misa baji dokusi, kumsi, kubwa walumbi ngamaze, nambi ngamaze kule wa walumbi, okununua kalo, walumbi wewe mwezi, walumbi kai kuzamwe, ayesi, walumbi yesi wako kai kuzi, ngingu todda yao wanambi. Tokana nambi kuhusi, ninga katemba yabu kuhusi geno. Kumanga yase kuhusi ni koko ye, lazimu ufumbe washi intu. Atene ya bila kalo kano, ni koko ye kenari yangako, ade lichitabu gulu. Kaya walumba mwesi wakagamba, mwanyi ya zewade wanubuze yeko da, tuka fenda kuhusi. Kati mkuka kuhusi, chitabu guta ya chikiriza mu, namu gamba kaya kuhusi. Tokiza walumbe gena nambi, agenda kuli abanaba nambi chine shimitu wabama leo. Eno nisira no yabu kukalo kano. Ele ni sigo ba joko ni mikono katika wakati jira kama benga ele ba jira katika nona yeye vera usina kumseni ba jana yuko ba jana ba jana kumseni na ba jana yuko katika wao ba wao ba wao na yuko ah ba abazo kulwa jira heta ba jeba sige asiga asigirua ele asiga akungula ba jeba sige ba funama akungula machi amaluni amaluni buliwe melanga na we mikisaji meruka kikaboni yuko sige Pana, kutu kwa Uganda vyogere kutuli, abatu uliriza, yonaje msinzi lukwate ya mtu uliriza. Tugeza kukulavye mbele angabweli. Manjibi nebintu evi mobi teka yo, nebisigala yo, ili generation yezidako. Voli yawe, abawu yovulize olugero, abache yongero kuli yovulize olugero luno. Basolo kubatenga mafuna we batandikira okumanya abulichimu, entandikwa na nengiri jechigeza kukubatenga chiko menkireza. Tuche yongere sikola nsobi. Kati wole kera baita wo mulongo magobwe. Mulongo magobwe. Mulongo magobwe oba muite timba. Kitugina mu kifo kya zitimba. Muziri mubazi gabuli wo muziri ile byokulya byazo. Wanji tata. Kine kifo kirulimu baita wo wa balongo bakabaka. Abatambula mifananye bye walula nge misota timba na magoye libigabuli wako wano. Abalongo bwe kugamba bye walula bwe bulongo bwensi. Obulongo batulya nnyo mu bifananye bye walula oba mu njazi wanisa bisabo yafu yatulya nnyo mu njazi mu miti mu bibukwa okwe bye walula bisabo yabisima nnyo mu gitulira munnyo kati kile kifo kabaka bulamu oli kwandi se walu tuita walumbe abali abaji kwaita walumbe aina abalongo be abatamula mifananye bye walula baita batimba emisota bo bajigabulira ko wano jirya maji So, banji bali yo babonabona no bulongo buno bati babumanyi. Eranga baba banji za dala, bila utatimbe mulia. Nyote musota mu nyumba, musota gumboja, nona gala nengo. Kapa zinji jira ziba gaza ga kundia. Babulongo bo babutudde bona bakabaka bulamu. Nga gala balongo be bagabule. So bogabula balongo abo, timbe zibali zija zikulia, emisota jibali jikujira, bila bigwao. Kati timba zija wanu. Timba weziri. Timba weziri, walama wabikidua kau, au timba weziri, ilale wezo kutuzo timba, kani kama wanyiti ulirubali wa misambwa, peo, teso wakufayo luvona, yinze kugugumula. Ilale yeye walulampola, nga mwuse mwazo jigabula mwudeo, ni jane yekulashi, nili ya majigayo. Kati guagagabu dawe, soo jila bilate waka, ngozize yu mchiroto, nga jitimbe chanyi yobulu nchijache walula, chisanyufu, chija kumajigako, walama chimbe ketama jiji kuji. Ngachisanyo fujizibu chitimba. Chiyama chinufana nche walula neba bazala buzazi. Wabantu bazali wani timba, bazala timba. Wabantu bazali misota. Wabulongo wensi. Wabujajafe. Heromu samize, wabutufu. Chizibu kubo misota. Neba kusanga mnyumba soka kuga mati mkama wangi. Mbade sabudeko wabali. Mkutia. Mbwala wangu misota wakutegubwa. Tegwe mulula mulula bulungi kaba asio vila. Agukuba. Nega takupapila ko. Takupapila ko, ebisanyi, mbuna baana baalubali. Achacha. Balongo ba misambwa. Kuyategede. Wanate wantisa. Abalongo abo, babagabula kone kumaji. Nami kari kabu batulide unwa balongo. Abana tebabu kana.
batambulira mifananyi ebyenjawulo abanywa amata bakapa kapa etambulira omulongo mayanja tambulira mukapa tambulira mungo bazigabulira mukibyano bazigwa ku matane ezinywako ezo kapa ezo bazikugira takapa ezikutagula engezi kuluma nova ngo ebanjo lijjewo teridamu kugira so ne sigazi banga era bintu ebyo bijja bikulaga ebiseera ebisinga mulimu abagagga babeera ne zikapa mu nyumba naye nga bazaagala nnyo bazigulira amatando za waliwo bira kati bwe bintu kiba kintu ekyo kati y'omugagga oyo okugenda okumugabulira kapa ye wali kugabulira timba ye mu nju agireta aleta wano abasinga bo tebagala nnyo bintu kikolwa ekyo bwagira bwaba n'omulongo oyo nga musaabu kama wange esabuddeko ku bbali bana bali amere afa bali amere bajja kutya ate bakubi bakole hi bakutte njabudde ko wabali njakuga bulanga tadda mu mulabako nga jjawano yinga agabya ku nsozi ku nsozi timba jeza tadda mu kujiraba ajaba mu biroto soka sisinga bata kutakoze ku kuoya woyo kujika kanya muri unako soba kujja mu nyumba muri amere leita ku lujuli no ulire mbiro olaba kati muchogedde ko bogeze nti eri wali bunyagala tuveyo tudibo ya timba zibera ole zeri gisa mama nyabu wali ogira byeko timba iya tevere zigabula ze zigabula yebo ngaba kugenda yo wansi ngenda yo nezi chusa chusa ako tata nenda mnani nenda mnani banage ale no story ndala nyuma mama ochaye sebo ezimu kumpuza walumbe jangu okwateko kuzino ezimu kumpuza bayi kumpuza walumbe zezino okamera bana jikwata esobwe kuchikuwa atha chicho lengire silengire bulungi nange nje ali piro chicho labao mulimu amaji mulimu amaji ngazi nayo muri jamanya nyo mane mayito ya walanyi ezo olengide solo kusirwa ke bodi mukono bodi ezo bano zo nyimpi impi acha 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 solo kula mugu olabi atha Esonko ino abasaba maganda balikozesa nga bakebera yatika mweso okola obusawo obuganda balira sonko naye nga libeera mu mweso gwa lubaale naye wane baffe balireeta mu bwakawumpuli kkubo ne baliwonga omusambwa Zino za mfuku nsitano yali eno nsitano eno yesano ya walumbe ne kayifuzi buli gwe walosa yajja nakola emikolo bino ebinya bingi bikola 1300 n'okusoba ebinya ne byonna bibikwa era birosa buli kimu kirimu amanyi gaakyo notizamu nti kalibudde buno kinya kyani wabula oba oli awo ng'omusamba guze guleesa omuntu negwanja ensonga yagwe gamba nti ntulidde wano musamba gwegiriwa ewo webali nnyo ajja lubaale yamulinnye nasonga yagamba nti wano wentulidde egwani nti ze gwegundi ate omulundi ogwo ogusooka ne mwesi ensonga eyo bwubanga gwogireese tusooka ntugumiikiriza tuma n'omulala najja bwatyo n'omulala ajja mu nsonga eyo abazzukulu bajja wano neero teeza enjawulo ezo kugenda bagamba nti baŋŋambye enzigi ettanda ku lusozi nkubeko ekyoto nga kya muli toyinza mulemesa kubanga ndoto za bujjajja bwe zakoze eki ezamugambye okola ensonga ezo bwe omufuli afunyiza ekifo ntigenda wali teekawo ekyoto kumemulizo paka zinaggwawo kati muzigwa wamaliza okimaliza ekitundu kyo banaku bbiri akuma kyoto kye tetukiggyawo ekyoto ekyo nekivaawo omulala otakikumako kuba kiba kya nsonga yaliwa yoli naye wadde abajjukirawo awo ate izo kudanga ekyo ensonga tebakyagimulaganga yaggwa nga bamugamba kwera kumba kyoto kye ku lusozi nga kiki yakibanzeewo akikume aveewo ng'akimaze kalipiro mali njagala ombeere kumpi tutambule bulungi ebimu talugende tubyogere nga tuli ffenna bulungi egwo wakajjayo naye sebo ngumyanga agamba ebintu obiraba ebintu kati bintu bingi byentambuliddemu embeera nga bwe ngitambuliddemu akuddewa era ajjati ayina byeyanyonyolako
kubanga nga bogamba nti nyina nyina omuntu andoosesezza nekatiyeaname emirimu gyange gyenkola gino nkola emirimu gy'abafu nkola nyo ebintu by'abafu ate wano wennyini wewawalumbe so kati gyobola bamwita kabaka bulamu kati ye bamugyamu bulamu mbwawalumbe nga tutandikiddeko okwogerako kati gyobola banange ekintu kyagenda okuntuukako ekyo kyenakunyonyola juzi okungwako ekitegeeza nti no kirina okunzijja mu nzikiza eri enalimu bajjukiramu engeri gyenkolamu mbafu emizimu mingi gimbeerako ba ogenda kuziikula omufu ogenda kola ebijja by'omufu tomanyi nakiki ekyamukuta kwegamba naawe kenyini ebikwambala bye bingi kyobaolaba ebintu ebyo byasooka nebinumbagana naye kati banjigiriza wano era buli kimu nekiyiga naye ate si gwe gusoose kuba nali mbaddeko n'omukyala bamuyita Nakayima Nakayima yantwalako eyo busaabala nali mbitandiseeko bino ebintu naye ninziramu ne mbisuula edda nga sinaba kuyingira Nakayima gwe tuwulira naye naye waliabamuyita Nakayima yazaalibwa wamu n'omusota yantwalanga mu bino ebintu era yatutwalangayo ne rasita nzijjukira emboozi eyo nagikugamba kweri ku mukutuuko twagendangaerasita omukulu oba omukulu oyo talina buzibu naye yenyini atambula akumanzi akumagwe soka ti webityo webiri nali nabitandikako dda naye nembisuula kyobola we natuuka wano ate kwe kutegeera nti ekitufukirinda amaanyi agasinga gali wanowano tuli luddawa ekibo kino kituuseemu tuyita jajjajja Muwanga Muwanga oyo yeyawanga ensozi n'emitendera yeyawanga lubaale yeyawanga amayembe engato zaadde mbaga mpaka ezaffe ezolubereberye ez'obujjajjaffe ino gyemikalabaana bwoba oyambadde engato zino mu lusozi luno tojjaamu kuba ze ngato z'emisambwa era babeereyo nagamba naloose ng'omuntu apitako akoona obugatto obukalabanda ezo engato z'obujjajjaffe jajjaffe bwaba mukali omuwanzi wa lubaale akozesa nnyo ebisolo asala musaddaasi agala nnyo ente mbuzi okusobola okuwanga ebintu byo oba okuwanga amayembe oba okuwanga lubaale bino bimu ku byamba bye ebitala byakozesa era zino ngato ne bwe ninnyako biri ku byamba byamuwanga byakozesa okuba nti agenda okubaaga ebisolo bye okuwanga lubaale oba okuwanga amayembe amafumu twakirabye tejjaffe balwanyisanga amafumu nangabo kekabonero kamafumu ago jajjajja munywa mwenge mulungi jajja Muwanga Muwanga wanga kola emikolo gy'abazzukulu gyonna nga yanywa tayinza kuwanga amayembe nga tanywa tayinza kuwanga lubaale nga tanywa omunyolo bamusooka mmindi ye Muwanga omusooka mwenge nagwo gwenywa gwekka nagwo gwenywa gwokka gweteka okakatiddwako kujagabula mu ndeku gwokomawo nkalu oba oliawo ngaeroseza omuwala nti Muwanga nze nyo nti ennuma ngaliise kidomola ngaateeka mu bita okuddenkera nga mwala naye aliise nekakutaana neweesalinkiriza n'onywako ata anywa n'abantu anywa n'abantu osojja n'ofukamira noga mukama wange nange nyo nti ennuma kankwateko okundekuyo saalo ngaekalamate ndi bubi nokwatidde ku n'onywamu muganda agamba mulamu yazaamu lugero lwa bujjajjaffe kya mulamu yazaamu gwe gimalemu ebanje ggwe gunywako mumiro tuuzaako nomulala jafuna ekyakolakiwangaizobagenze kukola kupakakunonyeza bazzukulu be addengede ku nkalu kitegereza bamunyiivu wefudde mulungi si kirungi kunywa nomalamu onna bwe tulinja buli wamu olinywa zezino zonna empuku zonna nebwe empuku zeezo eri bali mukutayaalisa mmere nzuuno omukulu ono ekifo kino kitutuuseemu bayita wajjajja Kitinda oba jajja Wannema kwekuba n'emigo gino nga gyewetaweta bwe gityo era nepewo eno bwogaana nayo gitegeera obulungi ng'ebanja mu kika kyekigigaana kulemaza esobola okulemaza nekubisa akisidenti amagulu gaago naye nga yo kyeyagala kimu kugitegeera oba oleeteyo omugo gwo kisinziira bibekujekuloosa naye ebeera eroosa naye gagwatakola alabifaako okitegedde ensonga za lubaale ozambula ku birooto yo ebeera eroosa naye gaeraba olimulaganya bekuloosa naye gatofaayo nenyiga naye gakakubisa epikipiki okugula okoleki bwona agenda kumulubaalira jagamba nti ha mpewo nga zezibanja mpaka ojja kufundikira ngaomulubaale aba mesenja ayisamu obubakawagamba balubaale bano babasawaabo omulimu gwabwe gubakola enotoano nga zijakulemeredde
abangi nyo badu wakubasawa baganda nga bamulosa tabitegera bwe bizibu bimutuka ko nenga tamanyi makulu gabyo bwaji ataka nikangene ko kundagu bajire mundabe kiwa ko kundagu nga mugamati ha gwiru bale wachika bwe sije nakuko atako ya de nisenze sije zikuri akode sinchi 10 gwiru bale tanda yakola chi ya banje kwato lugendo gende tanda bali kubuli ebidako yonango toseyo kali gwo butuka wanuka tukulambulire soga zino genda maso ngo wona ngoterera Je suis là. Musokori yateka abashala musonga. Oyina alimira muso banimira musonga kolantia. Oyo. Yeja musokori ale. Mala mbanga bwindi ti, semenya nti bankana bwindi bwindi, omuntu ola baiga nyotegera. Yatuba nyumba chala abo. Mpoko nkulu nyumba chala. Era bubanga bado tuse muso mu kifo kino kitanda nga ngoyali mu chala nga wasobye, tumira kusoba. Obo ino kwesibo lweza ne bombo okweta ba mikolo ejikolo mu sozi. Okay. Bwali wesibo lweza na bombo. Watu jia kuweta wana fi mikolo jikolo wawo, mchifo chino. Okay. Tuchari mumaso, tuchari na mmaso. Elimu abatu gobe ya mungiri ya mwe ndala. Tasaza ulo waleo tugezeko kuwa tenga. Gwe guno mwini mgori mkukula anko. Uwe ya gara ugena sima wano. Ugena teka waneno vote, talazi. Sanya zika komyeo. Atuja kuteka mburi. Tu es là. Bwe sanga kutale yabayige solo zaabwe so abomba manyiro bajire kanti abali nyame nkabire omuntu ono naye musaba gwa mukamu omuntu wa mutala solo kubanga ayiga nakira kujenda kwa tembwaze nakwate ntulaze nakwate ngombeze nagenda kutale eyo mpewo yebe mukoze echi yebe mutu demu era agenda kutale nayiga bwa kwasa mwizi bwa kwasa kutale ensolo iyo aina ko party ze bawekira kutale Nema mwalo kulia kuka kalombo lombo. Nema mwalo bolo tofu baka nga mbazi kuruma. Waliku talo higa. Mwagendo gule chimbula chenyama. Ngochireta wanungu kolo mkolo ogo. Nema nisida mkugoba. Nisida mkutuda mkuhiga. Gwina mutali kuhiga chilo. Songo hizo kulota nga atoli mutali musiko. Wali mkuhiga. Nivirote mkole mkolo ogo. Nishirizi vibuwao. Mbazi walizi kujanga ziku mkugoba mbazi kuruma. Nema nisigwela oda. Wewe wadungwa bomutegedde. Yes. Dungwa kwese sentura, akwese mafumu, akwese nengombe. Tugende ko mu kifo ekirala. Alisa kuli wandi.